Mukatundu kafika nunga tunera bila kati emyaka giweze na buchana giri nyamaria yali akola mu kitongole ky'obwannakyewa kya Community Integrated Development Initiative Eyawambibwa okuva ku geti y'erunguja mu Kampala era n'asangibwa ngattiddwa mu bitundu by'emukono ne dereva we Ronald Kitayimbwa. Ebitongole bikuuma ddembe, poliisi n'ebirala byakwata abantu abawerako bayambeko mu kunoonyereza kyokka ab'oluganda lwa Nagirinya nga bakulembeddwamu kitaawe Francis Boa bagamba n'ejjibuli eno ebyenfa y'omuntu waabwe byabalimu okutegeera obulungi era baabivaako. Mu katundu kaffe kano nga tonneerabira omusasi waffe Mudashiru Lubega Kyewalyanga akutuusaako engeri omusango guno gye gukwatiddwamu ekivuddeko ab'oluganda lw'omugenzi oyo okwemulugunya. Emiranga okwazirana ebiwobe ng'ennaku z'omwezi 28 omwezi ogw'omunaana omwaka 2019 byabuutikira amaka ga Francis Anthony Lubowa nti muwala we Nagirinya yali attiddwa mu ntiisa. Yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 28 omwezi ogw'omunaana kyokka era baamutanga ennaku z'omwezi 28 omwezi ogw'omunaana omwaka 2019. Abatta Maria Nagirinya basooka kumuwamba okuva ku geeti ye gye yali asula erungujja mu divisioni ye Rubaga era nga yali ne dereva we Kitayimbwa Ronald nga baali batambulira mu motoka namba UBA 57V ekike kya Spasio. Oluvannyuma lw'okuwamba Maria Nagirinya bano batandika okusaba ensimbi era taata agamba nti yagezaako okulaba nti atuukirira abantu bano naye nga buteerere. Ono agamba nti yatuukirira poliisi ezitali zimu ezaali zikola okunoonyereza kuno kyokka ng'ebigambo bye bamugamba tebikwatagana. Nga bagamba nti katigenda ate oli Kampala ebifaananyi ebiri ku poliisi e Katwe tebikwatagana na bifaananyi oli Kampala kati kitegeeza tewaliwo coordination. Waite ennaku ntono omulambo gwa Nagirinya ne dereva we ne guzuulwa mu bitundu by'emikono era omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Patrick Onyango yakakasa bino. Bamaze okukakasa miramu gw'abantu gye tunoonya driver te Maria yatukakasiza mulambo gwa Maria. Ebitongole ebikuumaddembe mu Uganda omuli poliisi semwayi n'ebirala byatandika okukola okunoonyereza ku nsonga eno era ne bibaako abantu abamu abakwatibwa. Mu bakwatibwa kwaliko Capriano Kasolo yeeyitanga Arsenal, Johnson Lubega yeeyitanga Eto, Hassan Kiseka yeeyitanga Masanda, Nasibu Kalyango yeeyitanga Muwonge era bano baabuulira poliisi nti baweebwa emitwalo 13 gyokka okukola omulimo guno. Omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga yakakasa okwatibwa kw'abano era n'agamba nti wakyaliyo abalala bye banoonya. Abalala abasatu ababooda babiri n'omulala omu eyali yeenyigidde mu kkobaane ery'okulaba nti omugenzi Maria Eyawambibwa. Tekitegeeza nti omusango gukomye wano, bano bagenda mu kkooti nga bwe tukyanoonyereza okulaba bano wajje beekukumye. Mu katundu kaffe nga tonneerabira twogeddeko ne taata wa Maria Nagirinya Francis Anthony Lubowa atubuulidde nti poliisi yamusuubiza n'ebitongole ebirala okukola okunoonyereza okwenkomeredde tebafunanga bwenkanya. Tulinga obwogwawumula simanyi tezinafuna amawulire gonna naye nga twasabye okulaba nga tufuna obwenkanya kubalukama nti waliwo abantu be baali bakutte naye ntiwagamba nti twagala munoonyereze ani yapangisa abantu abo okugenda okutta naye n'olusaka tezwala kuddamu okufuna amawulire gonna. Nsuubiza nti Katonda ajja kubawa omukisa bazuule ebituufu babituwo nakwetuluma nti yaleta n'okutuzaalyayo kaana nga atufaako nnyo. Mu katundu kaffe nga tonneerabira twayagadde okumanya okunoonyereza kwa poliisi wetuuse mu kutibwa kwa Maria Nagirinya kyokka amasimu gaffe gaabadde tegakwatibwa ate nga ne WhatsApp message otubuulira ku nsonga eno tezaddiddwamu. Omwami wa Nagirinya Edgar Gateni agamba nti okufa kwa mukyala we kwa mukubawala olw'enteekateeka ze baalina. Twagula ettaka ne mugamba munnaika tulyatandika kuzimba ne mugamba onaaba osanzeeko meseji zange zino ku makyanga bw'okola londako ekitanda ekisinga obulungi ekujjogula atutandisa okuzimba amaka gaffe. Munnange tata Francis tetukulekeddewe na mwana wa kubusa ate nga twali tukusuubiza okuwa omuzzukulu. Maria yali akola n'ekitongole ky'obwannakyewa ekya Community Integrated Development Initiative wumula mirembe Maria Nagirinya. Nze Lubega Mudashiru Kyewalyanga ne munnange Julius Mulemi ku lwa CBS FM. Byaliwo bibaddewo ate nga bikyabaawo naye nga tonneerabira ffe katubikujjukize na wowe bituuse mu kanyomero kaffe nga